Akati omukyalo ono mumbejja, omukyalo ono agambye nti yafunye obubaka ng'ali ku ssomero gye yasomeranga pulayimale, wabula essomero eryo yabadde atambula agende mu kibiina ekyokutaano, yabadde ava mu woofiisi. Ogambye nti wabadde ova mu woofiisi mu bubaka bwo naye ng'otambula odda ku kibiina ekyokutaano kuba gye wabadde ogenda okuyingira ndowooza mu bubaka bwo buno. Kati n'osisinkana omusajja yabadde muddugavu ng'ali mu mpale enzirugavu okuva wansi paka waggulu mu kiwato. Akati ogambye nti wagenze okulaba nga ali mu ngeri y'akazikiza, nga mu kazikiza ng'ali mu kizikiza, n'oyongera n'omwekkaanya bulungi nnyo, wagenze okulaba nga ate olaba Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga gw'olaba mu kirooto omwo, mu kizikiza omwo, ng'ali mu mpale enzirugavu okuva wansi paka waggulu mu kiwato. N'omwetegereza bulungi nnyo amaaso nga yeye, n'omwetegereza bulungi nnyo ekyenyi nga yeye, n'omwetegereza bulungi nnyo ekiwalaata nga y'oyo. Akati ogambye nti Kabaka ndowooza ne mweyisiŋŋanya gwe n'okwata ekkubo erigenda mu kibiina ekyokutaano, ye n'akwata, ye ne yeeyongerayo ng'adda mu woofiisi ate gwe gy'ova. Akati mu kitundutundu ekyo ogambye nti bwe watuuse mu kibiina wasanzeemu abantu abatuddemu, abaddemu ne ex boyfriend wo. Ex ndowooza ye mulenzi gwe waliko naye, naye yabadde ne mwogera ng'essomero lino bwe likuze, era nabo ne balitendereza nnyo okuba nti likuze. Akati mu katundutundu ako ak'okutendereza essomero nga bwe likuze, wagenze okulaba nga ku mabbali awo waliwo ttooyi n'ogigendamu. Akati bwe wagenze mu ttooyi n'ojja osangayo omuwala, omuwala oyo ng'alina by'awandiika mu bitabo naye ng'awandiika bulungi ng'ali mu ttooyi. Naye omuwala oyo ogambye nti ye Nalukenge, kyokka ate ne maama wo, ne maama wo naye ogambye ye Nalukenge, naye n'ono omuwala naye ye Nalukenge, yabadde muwala kyokka ate erinnya ly'alina lifaanana erya maama wo. Kakati kankuddemu obubaka buno bwe wafunye naawe weewuunye. Akati essomero gye wasomeranga pulayimale bakugamba genda mu mbiri. Okudda ku ssomero kye kitundutundu eky'okugenda okuttaanya ensonga z'abajjajjaabo, kye kibiina ekyokutaano ky'owadde ogendamu. Buli w'oloota nusu bitaano oba ennusu ey'ebitaano oba 50,000 oba 50,000 oba 5,000 oba ennaku 5 oba emyezi 5, ekigambo kyonna ekiri mu 5 kitegeeza kuttaanya nsonga z'abajjajjaabo. Kakati ekibiina ekyokutaano ky'owadde ogendamu ekikutwala mu mbiri omulamu omukulu kuttaanya nsonga, kye kibiina ekyokutaano, gwe mulamu omukulu kuttaanya nsonga. Kyokka ekigambo kuttaanya kiri kutwalira ebbanga eddeneko ng'ottaanya ensonga z'abakama abo. Kati ekitundutundu ky'okuba ng'ova mu woofiisi ogenda mu kibiina ekyokutaano kyekyo okitegedde ky'ogenda kuttaanya nsonga. Kati wasiŋŋanyizza n'omwami gw'ogambye yajjidde mu mpale enzirugavu ng'ali mu ngeri y'akazikiza, wagenze okulaba nga Kabaka Muwenda Mutebi. Kati ekitundutundu mw'olootera Muwenda Mutebi, kitundutundu mw'olootera Kabaka Bulamu, yajjira mu katundu ak'akazikiza, yajjira mu mpale enzirugavu. Kakati mu kuyisiŋŋanya awo kye kitundutundu ky'omwami akubanja ye Kabaka. Era eri gy'olaga mu kiraasi ey'okutaano okugenda okuttaanya ensonga, ottaanya nsonga z'ono gw'oyisiŋŋanyizza naye. Kati eri woofiisi ye watuula ba headmaster, ye watuula abagaba obubonero oba abagolola empapula oba abagolola ebitabo. Kati awo ajja nga headmaster. Akati okuyisiŋŋanya naye oyo ye atudde mu kitundutundu ky'obwakabaka oba Ssaabalongo oba Ssewaswa akubanja, agenda mu woofiisi, ogenda mu kiraasi. Tewali kimwetaagisa mu budde obwo, wabula olina kusooka kuttaanya nsonga ze. Kye kibiina ekyokutaano kye wabadde ogendamu. Mu katundutundu ako bwe watuuse mu kibiina ekyokutaano wasanzewo ex boyfriend wo. Ex boyfriend wo si mulala, yonna yennyini gw'oyisiŋŋanyizza naye abadde agenda mu woofiisi, gwe weetegerezza ekyenyi. Batenderezza essomero nga bwe likuze era ng'abaana bwe balimu abangi. Kati essomero liweza abaana 2,000. Kyeki kyeki olina okugenda gwe okusalawo okwo okugenda okutandika okutambuza ensonga, kye kitundutundu kye bagambiramu nti essomero likuze. Gwe wennyininyini omwoyo gwo gwe gukuze, bakulaba olabika muli mutima gwo otandise okwagala ekintu lubaale. Essomero lituddemu ggwe, okitegedde, ne kiraasi ey'okutaano etuddemu ggwe. Gwe olina okusalawo Kiraasi eyokutaano ogifuule kiraasi eyokutaano. Gw'olina okusalawo essomero lifuule essomero. Kati mu mutima gwo olabika mulimu ekintu ekigamba nti ojja kuttaanya ensonga za bajjajjaabo. Ke katundu akaga nti essomero likuze. Kakati bw'ogenze mu ttooyi osanzeyo omuwala ng'awandiika bulungi akutte ekitabo ne peeni. Ttooyi kye ki? Ttooyi z'ensonga za Kabaka ez'ekyama, nnyumba ya Kabaka. Okusangayo omuwala awandiika gwe mwoyo ogukutuddemu gwe. Ekitabo kye ki? Peeni kye ki? Ekitabo kitudde mu kituntundu kya maama Nnaalongo, ate peeni etudde mu kitundu kya taata Ssaalongo. Kati okusanga omuwala mu ttooyi ng'alina by'awandiika akutte ekitabo ne peeni ate ng'awandiika bulungi kye ki? Ekyo ekitundu sijja kikunnyonnyola era sisobola. Akatundu akaleese omuwala oyo nga yeeyita Nalukenge ke katuntundu ke bakugamba nti olina okukenga ensonga. Kenga ensonga nga bukyali. Beera omukazi akenga ensonga, alabira ewala. Beera omukazi atebuka ensonga, tebuka. Funa amaaso olabe, funa okumanya n'okutegeera. Kenga, olina okuba ng'okenga ensonga. Jjajja wo akikusabye, beera mukazi mugezi, beera mukazi wa bwongo. Tandika okukenga ensonga. Kikyo jjajjawo kyakugamba ye Nalukenge, ate nga ne maama wo ye Nalukenge. Maama wo ategeeza ekintu kimu, ye muwala oyo. Omuwala oyo akola ekitundu kimu ekya maama. Maama gwe mwoyo gwe tuyita maama Nnaalongo. Nnaalongo yakutuddemu, yakubanja. Maama gamba situkiramu, bw'oba okola ekisoboka kikole. Beera omukazi atebuka, beera omukazi alengerera ewala, beera omukazi omugezi. Kye kireese erinnya erya Nalukenge. Beera omukazi akenga ensonga. Okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.